Atuli kuyugana na lifestyle kwa tusubile mbili mbili njinyo. Mujibale kwenye mkua saganya entalo. Ezili mumawanga. Si mumawanga. Entalo ezili mu people power. Zina nsukwanga zeo leka mulu watu. Yes. Utuoke unakuluwa lero omwana mlenzi. Ama nikiduwa nga Bajjo Ande Mukasa. Ononga activist team. Tegesu habivu. Abade msajia people wanyo. Nenga yamu kubagama. Abade mwembariga. Eni wapipo power mbu watenu wena alem. Onomuna nge juzi. Yali yadda ewe. Natugama tiafuno obuzibu. Na agwa mbaniga. Nibamu salako, nibamu lumba. Nibamu bakuba. Ye chagamba. Nti omukuru. Nyanzi Fred Center mu Muganda Bobi Wine. Yabamu pangira. Okusinzira ku Bajjo. Yabayo na agwe analumiriza Nyanzi. Okubanga yamu setting ababi guns. Naba yae. Bamu lumbe. Bamu kube mwono nile mutoka ye. Ekiro kyamukyankala nnyo n'agamba nti abantu ba Nyanzi be bamutisettingi da babakubye. Kino kyatabudde Nyanzi muganda Bobi Wine, Fred Nyanzi, n'agamba ani gweyogerako ebigambo bya Swakaba kankuwabire mu kkooti. We twogerera Nyanzi alopye Bajjo events mu kkooti ng'amulopye omusango gwa malicious damage okumwononera erinnya n'okumwogerako ebya Swakaba munnange ng'ekimulopesezza. Chiyo cha njini njini chabada atu nulidaga manti ani guwa manjira ani guwa siri walidako. Luwachi anza njira kukuna kukupaileza mbuse na mse tingida babi. Aba mkubi yunga ndewaka. Onono Bajjo neba Nyanzi. Otono yunga ndaba Bobi Wine watandika last week. Boya vayo na agamba. Ndi people boy ya ndiba ndege na maso. Neba ndaba Bobi Wine ukuli Nyanzi senta mu. Olia ni umuladuri umusajia umukurukuru oyo edi ya wei. Ngawe basazeko ekibiina bakifunde kya Bwaluganda era n'avumirira nnyo ekyokuba nga Bobi Wine asembeza ab'enganda ze mu people power. Bado kyagamba nti kigenda ku affectinga nnyo people power n'emirimu gyayo kubanga mbu people power baana bakulu bagifudde ya family bagifudde ya Bwaluganda. Yekyageza kugamba yali abagamba nti bave mu kintu kino bakirekera abantu abakitandika baleme kukyefunza kukifuula kyabwe na kulowooza nti buli muntu anaagala n'akompitinga. Nga bagamba nti yali abagamba ekimu muwagire muganda wamwe asobole okutuuka ku ntebe. So obutakkaanya bwe buli so fa people power bongera okubanga bweyoleka enkya n'eggulo gattako n'okubanga abantu babagenda babasokolamu abantu ab'entomo abantu ab'enjawulo owulira nga people power egenda eyenjebuka. Entalo za people power zigenda zeyoleka mu lwatu nti there is a very big problem wakati yao okuva ashipakatole ya vayo wakubagana juzi mwaulida mwana mlenzo ono abitekisinga na ya gama ati hakoye okubanga lani lida matu wapate lwani lida alitula manani ya umle Bajjo uyo abitekisani satisa nukutisa tisanga bagendo vam. So people power ino obutakanya bunji uyo Bajjo ayomba agamba people power bajifula ya banganda. So obutakanya bunji ne weakness za manye ziriwo ezira okubanga ziriwo ze wako nukutunulirwe njo. So onu yatu suno kulumiriza mune gwe badukanya people power mwami Fred Nyanzi mbu ya msetting ya bapi beba mono nile motoka ye ko Fred Nyanzi kankulope mukoti ondabe ojja kumanya ntifa bembogote tutudde nze wasu Emmanuel.